without their knowledge, without understanding, they are rewriting Museveni's achievement. How? The most important part of Museveni is to have a legacy, to get a legacy. Instead, kujjukirira kuki. Idi Amin, Dada, VC, DSO, MC, Muzanganda, conqueror of the British Empire, expanded the airport, bought a presidential jet, UTC 1975. Idi Amin put our country, which is not Islam, into the Islamic conference and brought the Islamic University in Mbale. Idi Amin nakola omuzikiti ogwo yatunuulira Namirembe Kampala mu Lubaga naga nti obusiraamu obwasooka wano bulina kaki buli luddawa mu kuzimba awo. Bwe yategeera ti ab'Emmosi baagala muzikiti gufuula baala naga nti muzimbe omunaala. Ne baga nti okumanya Amin was determined to complete that mosque. Yagoba Moses Sali oyo gumulaba oyo ono ali mu gavumenti ya n'amujja ku muzikiti obuwanika n'abuwa Joseph Mbondo omukatuliki n'ajjawo omusiraamu kubanga yali tagusa nsonga n'agamba gundi jangu okwate tuguse ensonga. That's why Amin has a legacy here in spite of dictator Kijambia Kinywa Musaayi. Amin has a legacy. But what side is dark side yokaje kakati what does Obote have? Oba president ba Uganda Obote ayina ki? Obote yasigaza ebintu ebi bibiri for God and my country. Moto yajijjamu eri gye yasomera yokkaji. Two, Obote was an admirer of Hitler. This is why the German colors zifanana flag yaffe but the place yeah the German colors tewali njawulo kubanga ku independence twatekawo omusajja ogwo Gulesi Ibingira single-handedly yakulira akakiiko akasalawo. Even the national anthem si yali esinze it was taken by Gulesi Ibingira yawa wa UPC. Obote yalina akatwe kakoma yali wa UPC ku conference center nga yina akatwe ku parliament. Where is his katwe? Tekalabikako. Yes. Milton Obote Secondary School, is it there? Apollo Hotel, yes, Sheraton. Yes. Yali Apollo Hotel bagibulamu. Ayina ne Uganda House weri. Era bwe baali baagala okugigira baagamba Obote yagamba mu parliament 1980 when they requisitioned the money, I know the opposition is opposed to rehabilitation of Apollo Hotel because of its name. Ne Museveni agenda okujja ng'okuva ku speak okudda eno waggulu toyita waawo bakwatirawo abakazi nga Apollo Hotel and Apollo Milton Obote regime eri mu nsiko. You could not move from Speak Hotel n'ogenda wali eri. Yes. Naye nga bagiyita ki? Apollo Hotel. What does Mutesa was also president of Uganda. Yes. What does he have? In memory. Tukiyita legacy. Even Uhuru is likely not to have a legacy. In Kenya? In Kenya. Why? The two leading candidates, none of them is talking about his achievements. Ruto and yes. That's why I tell you, the president bw'aba alonda omusika alonda somebody who will reserve his legacy. Moi yagamba mfata mayo nyayo bufu. Jomo Kenyatta International Airport, Jomo Kenyatta University, Moi University. He never tampered with Kenyatta's monuments. Even Gayakaria, Kenyatta's money circulated alongside the hills. Because at that time, Africans lack power
ng'obeera ku mutwe gwa ssente. Is only Museveni who refused. Tali ku ssente. Kakati njagala okubuuza. If Museveni goes now, alese ki? A permanent monument. Why? Museveni okujja ku Kaguta Road alina ki? Ate nayo niikine. Kakati, like Uhuru Kenyatta, Museveni has invested in policies, good policies. Which policies, Mr. When you analyze Kibaki and Uhuru and Museveni, they share the same good policies. Which policies? Anti abantu bonna basome. Is it good? Bonna bagagawale. Are they really good? Elections from LC1 to the president. Are they good? Direct. And in Kuburia, no, say police, but not good. Policies, but not these good. people are rewriting Museveni's, what would be Museveni's legacy. Bajiri bubi. They are destroying it. Ate babe. Kakati gwe. Museveni yaga nti bana basome. Naga nti bonna basome. Kati tutuuse okugamba nti omwatuule tubakubireko munga. Naye nga Ministry of Education eri mwana mukyala we. Subhanallah. You see, for me, there are three people abantu basatu abantegeera mu Uganda. Apart from bwogende bwa mukulu wange abagamba bagendayo n'abaga nti bw'aba yaganye ekintu nange simuyingiriramu. Manga ambula akameiringa n'akaaba era kati mmaze almost a month sigendayo. I'm fighting in my battles. When I'm fighting in my battles, I don't see her. You don't see mom, okay. Ambula akameiringa n'akaaba n'akujja kumulamwa nanzije kumulamu. So I avoid her. Kakati Kuteesa mmanyi, Moses Byalwanga mmanyi, Museveni ammanyi. Abantu basatu aba mu ggwanga muno abammanyi. Nti Myamu not a bad man. They went to the president and told him, your son this time has crossed the red line, supports Bobi Wine. Yabagamba mulimba temumumanyi. He can't. The following day nga bavuddeyo, two generals came to me to analyze the situation for them. Okay. I think they were sent by him. Nembagamba ono tear gas akubamu. Ayongera side eri Buganzi. Yeah. Bobi Wine bamujjene mu main cities. Bamukasuka mu byalo. Naye bafune tear gas. Afuna Buganzi. Started tear gas. Bobi Wine ja owenale mwagenda okugwa bakuba tear gas. Gwe baagala ayitemu. Era abantu batandika okugamba Bobi Wine awagira bayinale wali omuyita musiru. Yalina bakonko be yali akuba. It was an internal job. Kakati mwembabuulira. It should be Museveni and his supporters like me. Fortunately for me, I'm not a policy maker to maintain. Kuba Museveni taina monument. Sente balizi muteeka konga agenzi. Taina Museveni street. Tajirina. Taina Museveni secondary school. Taina Museveni building. Kitegeeza ebibe biri kuki. Ku policy. If his policy is watching with the eyes wide open. Ngebintu byebabisanyawo mukubirako munga. By the way, mazana mayo ogera boto. If Museveni goes right up, if President Museveni goes right now, tugenda mwerabira nga atabaddewo. Because tugenda mulabira anti ali mu policies. Ne tugenda mulabira kuti. A retiring president cannot allow his successor to erode his would-be monuments. Tikiriyo. Yeah. Kakati kankubuulire. It should be Museveni and his policy makers in Ministry of Education to solve this, not me. Yes. Let me tell you, if you say that government has allocated 5 billion to clear the outstanding debts arising out of interest rates for schools, declare them. Let me yengo get space and tell us. Amasomero gano gega benefit nze mu grant ya Museveni ya billion 5. Okitegedde? Is it mentioned anywhere apart from being mentioned in the master newspapers? Where is it? It's not anywhere. Hey, kakati omusajja nganze
ayina abakazi ab'enjawulo amaka ag'enjawulo mbagulidde nti gyogere ekisambi kyawa kyogere gitememu toga nti ku Christmas mbagulidde ente taddaawo abakyala bajja kutuukawo n'ebisero byabwe n'abaana baabwe gitememu kati bwana mirundi gitememu ow'ekirenga akifune waki akifune gitememu. But I cannot just tell people nagulidde amaka gange ente gitememu. If really this government has allocated the money to alleviate the cost of education, let these 500 billion be distributed bikubwe mawulire wano wewali yaziwadde primary yaziwadde ba secondary school yaziwadde baki awo tonkwatirawo wait tonkwatirawo. Let Museveni distribute si yagabenva. Let the experts in the Ministry of Education tell us which school has benefited from the amount of money we read 500 billion. Somero ki omumbo gw'emmere ogwammwe guli wano eyo woteeri twagisasudde ajja n'akapapula alya buli. Where is it? Yiko wapi? Hiyo uongo kabisa. Uongo. Tebiriyo. Uongo kabisa. Tebiriyo. Let me tell you. Normally, when there is a crisis in the Ministry of Education concerning the teachers, to whom do you talk to? UNATU. Where is UNATU? Where is UNATU? Tobi nimba. Bagamba. What if teachers demanded higher pay? Whom would you be talking to? UNATU. Where is UNATU? Balyako bye balya ebyasigalira byaba musaayi muto twali basajja abaali baagala endongo tuli basajja ba myaka nkaaga laba bwe tufaanana tugenda mu bulenda tukuba buno nabagamba mmwe nti omwavu ogenda mu gavana omukka omubi we gufuuwa nga ffe tugufuuye bayolawo mwavu bayola mwavu okubuulidde okitegedde in agreement because there is no law. Yes. There is no law between the government. Government has not enacted no. What the government and the Ministry of Education officials are talking about is gentleman's agreement. About the people in the government, and the gentleman's agreement. Gentleman's agreement. Was it, was it a coalition government or a progressive? Museveni bagambe yange broad based. Tebaya gulanjawulo ya coalition ne broad based. A coalition is negotiated. A broad based are later individual now. By the time someone realize ngatunema gatwali babe na yokoduka ngatayina, you found easy but destroyed. That's why I have a blackboard. 2. Let me give us the telephone numbers of those to ring in case a headmaster overcharges. Miyinga zirete. Numbers zisinga ngenda ku ssomero ne over nate ndo mwana wattu wali omukwano gwange maya baffe anzaala amagulu gamulinga gwendivaako n'omwenna muli kaaba anzaala amagulu gamulinga gamaya anzaala aba nange yanzaala anzaala amagulu gamulinga lwendivaako n'omwenna muli kaaba anzaala amagulu gamulinga. Let me give us the telephone numbers. Ezitaliza nakalime enfu nakalima bw'omukubira essimu akubuuza nti ababbi baliwa. Poliisi bw'egikubira essimu waliwo akisire waliwo bodaboda eriwo. Let me give us the telephone number where we ring that I found a stubborn headmaster here who is working contrary to what the ministry directed. Ziriwa. Bwana Miyingo muganda wange Miyingo ziriwa. Namba iko wapi? Because namukwano gwange abadde nayo omwana ebyo mu birimbe yadduseyo naye gagamba mu birimbe abalala as long as I'm still alive and I told you a person who resembles his father, a kid, cannot be subjected to DNA. Me, I support the Museveni.
Okay. Nobody can question this. And when I say I'm helping him, true. Yes, kuba billion bitano yaziwaddeyo. Yeah. Ne muzoogera. Yes. How has it been distributed? Mzee Tamani katono nnyo. Ngenda kubanga nkusaba gwe ali ku Steve kwata kapeni oberenga kufuna bwopola owandi kuba kingendo kuba nti nkuwa nsonga nkulu nnyo kapeni obo kafunye ngongamba nti okafunye nkirabye okafunye tandika kuba nti owandiika enamba y'essimu eri 0701 877 116 0701 877 116 enamba ya Dr. Kayonza owa Kayonza Herbal Research Clinic omusajja oyo ng'akola mutwalidde abantu zonna nze mutwa omanyi mmenyeka waliwo abazze wange ku makya nga bamubuuza Dr. Kayonza ne mbatwalayo. Okay. Yes, I've taken there 10 people. Omukulu oyo asangibwa wali eri ku Mityana Road mile 11 awo Kasero awo omukulu osobola okuba nti omukubira ku simu gyenkuwadde ayina kuba kujanjabedde zonna gwe ayina ulcers zenna ayina cancer ayina okusensa ayina byonna bagamba sukaali pressure byonna bahabali simba w'amagezi be very worried about number tia bino bibagamba ti ono omwana abadde ajjanjaba kansa atwale eddagala lye baliteekemu amazzi nga Nakalema bwe yaddira eddagala lya kitaka n'aliteekamu amazzi ente za Museveni ne zifa kitaka n'afa. These are malicious people. Namba tia yaggalawo kampuni ya Solompas Dungu n'afa. No, this is a serious issue. Yes, it is serious. Ffe bwe tuba tujjanjaba eddagala ly'ekiddugavu cannot be proved by a scientific yeah, let me tell you, women who are in the advanced countries batumye emumbwa wano is emumbwa osobola kudda emumbwa n'ogiteeka ku not proving by science. No, you can't. osobola gyefuna tosobola. So you cannot transform traditional medicine into scientific ground. Yes. Okujjako nga ojjemu element. I told you, I traveled with the President of the United States. People came looking for a man called Chiwalabye, the first person to treat cancer in Uganda. Bamubuuza Abamerika bajja wano nga bamunoonya ne basaba ne Museveni ettaka alibawo baabaggalira mu Sheraton tebaalaba Museveni. Ne babuuza Chiwalabye ojjanjaba kansa tunaalya wannyo nze ebyange sibibawa era nze abantu bankubira essimu emmotoka yange ssebo bagibbye nzijeko mu kkanisa ebyammwe mwabiwa abalokole ne babyokya ebyange mbiyina binoonya mmotoka gwe gibbe neregamu bene galubindizibwa wagwe neregamu bene galubindi bene sente zo bene jokolyo bakuwanika otambulireko ne mu kagaali k'abalema kati ebyange obibuuza can you prove ebyange how I catch thieves how I destroy my enemies. Mwenda yagamba a man with the masters yagamba nti it is true that man is a witch. I found him in my vehicle. Yali avuga ku luguudo luno highway ne tugasimbagana. How did you enter my car? Where you started? Nenkalaba nga katulembolinga ninjivaamu. I saw the man walking away ne kagibetente ekigo neggwawo ne bakaddusa mu ddwaliro. The man is there. The man is there. Kyembuuza ebyange kanaayi gw'obindeetera ku sayansi ebyange bye n'omunene ne bimbatente nadduka kati nziwa ekindimi nvudde ewange. Mashini zange zirimu miliyoni z'abantu nnya abakola akabi tewali ayinza kusuula Museveni wano ng'oyogeredde mu kabbuli kati ekyuma kyange kyekikola kasita kiraba abantu abafaanagana nga beekubira amasimu kiripootinga. This is a meeting at 2 wama baba temugenda mu meeting mitu yatuuse dda mwebali bandaba kati nze mbalabira wali nga beekuŋŋaanya bagenda kulandira yinire kibayoolerayo ezakigula ngenda kwanjogera okubanga maliriza ensonga eno nti Dr. Kayonza ojja kuba omufuna alinakukola ku ndwadde zonna pressure sukaali asthma kansa inainwa buli kika beera ngaokubona ku namba gyenkuwadde ojja kuba osobola okubanga omunya era musajja nasobola kuba nti akukebera nakutegeera nti bulwadde buno obukuluma ojja kuba kujjanjaba bulungi nnyo obulwadde bwonna. Nze ebyange bikola ku nze kankubuulire efitina eri mu nsi nabagamba
if your wife goes home after a small quarrel, follow her immediately. Ayinza okutuukayo n'alaba situation yali tagenda mu ndongo nemugaa nti walukaga akooka aba ali awo nti ono taata wange gundi yawasa namata obulutaaya oyo mulinde ne mukyala we aba ali awo nti Bobi Wine ajja omukazi talemerayo kaakati kenneewunye fitina eno nze ngifunyemu abasajja abanyankole bandeetidde enteesi 5 ne baŋŋamba twagala otubuulira omukulu we yeyabba amata gaffe lwagende Hague naffe tulijje nabo baagala kulinnya bamulabeko ng'ensi gamumyuse Hague nabadde ndi awo abasajja begundi wa anti mpitayo kawala gye mu Rudisha abeekamwenge nga nabo bazze tubulira ogamba nti akasajja katunyigiriza kagenda Hague tubuulireko bali eri bawandiika ng'abalaga emakka nabo bagende balabe nga amaaso gabamyuse baagala babalabeko abajoza ensi efitina banna kale singa mwankwata bulungi we must make sure that this man succumbs to us. Let us suffocate him economically. Emandwa bajimma sente. Nga sente bali enkoko bakanyuka bukanyuza embuzi bakanyuka bukanyuza sente bagwereza ku masimu nti gw'omulezo nteeka mwanda we yazo ng'olugosi ani akulimbe mandwa bagiteeka mwanda we si kyangu naye efitina abasajja mugenda okugenda Hague ate Museveni yabase alirakishinje buli kimu kyonna babadde beekwasa tujja kukoleza ku Zoom abagambye covid taliyo ewammwe mutembe mugenda kutembe nina message yenva mbaweereza message zembaga nti abantu nze njagala munteegule sijja kwogerako nammwe naye mwablockinga miliyoni zange 7 pulezidenti nandagira nkuba obutabo biliyoni 1 omukulu n'agiremesa zenjagala. I don't want any money. But you cannot tell me that I have to bail you out to get even what I owe you. You owe me. Impossible. Clear this one first. Yes. Kati ogenze n'obuuza wano temwenda yabadde mu byambalo by'amaanyi njaga y'emutawaanya ddokoli eri mutawaanya ajja kuba n'abantu ate njagaja mwenda yabadde mu byambalo by'amagye bulungi n'akwata ku mmundu n'atwako ne helicopter era standby generator evayo n'emuwaana omusajja for me I know how they operate. Basooka ne bablocking omukazi ono spokesperson w'amagye. Have you seen a progress on the wall? Abati zalina kyalina bwe bakola kati ak'omulimu kagufunye ono batutte kimaka mzitamali mwene is the blessing agenda kwa mungu gwa byekwaso. Yes nange yarabaddeko mu let me tell you obujozi bwe bayina okinasula gavumenti eno bujozi na busuma okujoga nti mwe sente bwe zibeerawo mwe muzibalina okubeerabo. I have examples. One of the president yayita ba traditional leaders. Owa Buganda teyajjaziizo. N'aŋŋamba Museveni is a humble man. Yatunula mu kamera n'abuuza photographer nga bamuyita Kato ffenna tukutte. Museveni akebera mu kamera nga bonna abakutte n'atugamba ti one of the traditional leaders kuba mu Uganda tulina mu traditional leaders abatuula ku Security Council bali 4. Ab'Omwankole obugabe bwaliyo owa Buganda owa Bunyoro n'owa Tooro. These ones they are permanent members of the Security Council. In the 60s Buganda was popularizing federalism. Mutesa came up with an idea. If you link federalism to kings, we have allowed you. All select kings, we shall adopt
adopt them as members in our group. Okay. This is why the Constitution of 1962 stipulated that the President of Uganda shall come from one of the traditional leaders. Fortunately for Basoga, Kyabazinga was started in 1919, when the Bazungu feared to deal with the 5 stubborn kings. They created Kyabazinga Abazingi, but tebayinza creating Kyabazinga, tebagaba bamuwa mulimu. How can a king be an advisor? An employee. Ate kabaka akola. Kabaka. Obanze mandu ateko nze mandu obumandu. Sabalangira akole. Sikola. Sente zina kujabuzi. Nakuya n'okusoma my mother had to appeal kubo banzikirize. Bakukiriza ogenda osome. Yes. Mandu atekola. Bale jireetera buleete. Kakati kabaka atakola ati. Kakati era kabaka we bali babimujoogamu. High Commissioner, Uganda's representative from UN. At that time, I was close to Muteveni Mugabe Bujinga Bagala Kujoga Bujos to begin them. When he came here, I mean, Yamuganti Gutwale Maji. Ati President Watuli Fanning Munichiri, Nakali Mayali. The President insisted, make sure that this photo 1 appears. 2, this traditional leader must feature prominently. Okay. Enchate kyafulu. Nakalema yakubira kabusenga tebakijja. When you travel with the president, nga bamukubira esimu. Oliyeyo oli ku holiday nedda. Sole tezifuluma. Tezifuluma. Kabusenga nkubonyabonyeza nakano bwe kakoze. They blocked the activities in Congo. Omukazi ne bamujjawo. Yes, because Museveni tayinza kutegeera tibano bazanya game. Yageze kusomamu. For me, what I want from this boy, you fabricated the tape against me, you'll pay for it. He's not a boy. He's a man now. 2, didn't you go to Oman? Didn't you go to didn't you collect money from China? Are you not part of the organic case? This is what I'm demanding from him. Kuntegula. Kubanze nchimanyi. Tuchiyita. Mu majeka tuyina phrase. Tuchiyita tutya. Yes, mumaje tuchiyina bwe tuchiyita. Nawe oli mumaje. When soldiers, when journalists, embedment, we call it embedment. Embedment is a new term in the military. What does it mean? Embedment means that if journalists are going to cover a war, they are given military uniforms. And their stories are cleared by the military high command. Yes. So if this boy was going to cover, not a boy, is a man. Bali busaza makansi najirita. Boli batozewa president kugamba. That was a fabricated tape. Siyali yange. You fabricated me, you killed my political career, ngamuli ne bannamu. Nze siridda mukola namu. Kunsi mukabuli ne mugo. I never negotiate with you. My God will punish you. Mujja kuddayo wa Museveni mu mugambe. The man was innocent. Kakati nze ebyo. Ndisina kakati ekyokubiri. You are losing the battle. Yes. How? You said anybody who is in a position of any item that is a monopoly of the army has recruited himself in the army. Yes. Temwateekamu clause unless cleared by the military. Abana basibidde wano bagenze kitalya aba INUP gabaga bambadde ebyambalo by'amagye. Mwenda katali byambalo by'amagye bali mu prison. If we had a spokesperson of the army, tebali kikoledde ono baaliga nti ab'amawulire mwenna tubateeddewo helikopita mulinye ennyonyi. Afande Muhoozi abaana babadde mu kalulu basibiddwa okwambala ebyambalo by'amagye era nga bagamba nti bageze mu koti maaso wavudde n'owaana omukulu Mwenda n'ayambala ttaaya y'amagye ensi yeebuuza ye ali special how. Until they don't know how to get out of the problem. This is why whoever goes to Kyankwanzi ateekamu military uniform. Yes. Kati tesobola genda Kyankwanzi. Nze gamubuutu simanyi kuzambala. Bwe ntabula mu gamubuutu senkuba mu mutima.
I would have joined the army. That's why I saw Salim Saleh in the bush. Why didn't I join the rebels? The rebels. No. Ze gamu putu senkuba mu kifuba. Sisobola. Okay. Kakati nkugamba is there by the time you know tekigafana kino kigenda kufuluma. You would call the experts. The spokes of the army tamanyi. Find ways or a diplomatic way because they will be mukola anyhow. If in future you arrest a person donning a military uniform, no mutwala mu court, balamuziba mwabo chief justice bira amasimu, bempulyanga mbakubira amasimu ku byuma byange. I laugh at these people. Na kukutana ekintu why don't I go home? Yeah. Yes. Kakati nkugamba. It happens in Europe. When you go to the front line, fortunately for them, they have West correspondents. West correspondents